S6 and S7. Okay. Can you sit down? Za abantu bulijjo ne bakayana batuufu. Naddala abenganda ne ba abalonzi babano be basiba honorable members of parliament. Balabika batuufu okwemulugunya. Nti kirabika government eri mu kulaba nti nno ba honorable members of parliament abatalina na misango giri awo gya Simba babeera mu nkomyo okusukka omwaka gumu tetumanyi na myaka emeka. Nti bamaze okusalibwa ekibonerezo n'ebbanga kiri balina okubeera mu kkomera nga tebanaana kuwulizibwa. Ekisinga twewuunya nga bapuliida twagenda mu kooti ejulirwamu nga tugamba eno kooti ya wansi eganye okuwuliriza omusango guno ogw'abasibe. Naye mu kugaana okuguwuliriza ate egaanye n'obbata ku kakalu kaayo nga yagamba nti ate omusango gugenda kuwulirwa. Naye kooti yagamba tugenda bbata paka omusango guwuliddwa yemu eremesezza omusango guno okuwulirwa. Kooti enkulu yagamba newe ekiragiro nti omusango guno guwulirwe bunnambiro. Era kikitegeeza mu criminal matters nti oba oli aguwulire buli lunaku kusobola okugwa amangu. Ekyo ekiragiro twakiggyayo mu kooti ejulirwamu ne tukiwa akulira abalamuzi principal judge. Era n'atusuubiza nti ekiragiro ngenda kiteeka mu nkola. Era omulamuzi y'omu n'atuwa omulamuzi okuliza omusango guno nga court of appeal bwe yalagira. Naye gwe wakatuwa omulamuzi amaze okukola enteekateeka yonna ewuliriza omusango guno ne balooya ba DPP kuno obutafaanana mabega nga bagamba ffe tuli ready buli lunaku okuba nti omusango guno guva mu ddiiro tuukooye ku bitabo byaffe kaakati ate ne kiddayo mu balamuzi ne kudda okunywa nti omulamuzi gwe yakatuwa tuli ali ready okuwulira buli mu tubibuulidde ye nga tugenda okutambula ate omulamuzi yennyini gwatuwadde n'abanga amuggyawo ate amutwala wala ng'era kiri very clear nti bw'amuggyawo kitegeeza era tugenda kutwala ebbanga mpanvu ng'anoonya omulamuzi omulala n'awuliriza omusango guno. Singa si bwe kiwadde ne gwandibadde olwaleero yandibadde atulaze nti gwe nzigyewo ono ndeese ono naye kati asindise registrar otubuulira nti tewali mulamuzi era tamanyi ddi tunaafuna mulamuzi so tuzzeeyo mu katemba yonna ajja otutwalira omwaka omulala era nga bano abasibe bakyali mu nkomyo. Naye ekyo kibeera kiziimuula mateeka kiba kiziimuula ekiragiro kya kkooti ejulirwamu. So nsuubira bandi badde beekuba mu mitima kino omusango guno si gw'abana abasibe bokka naye ne public abantu bonna gye bali abalonzi ab'enganda bali mu kwetegereza ensi yonna eraba engeri omusango guno gye gukwatibwamu eri mu kwanika engeri bannayuganda abalala bonna bonna abasibibwa mu misango egy'ebyobufuzi bwe bayisibwa nti olwedde gavumenti eba ekimanyi nti oyo osobola omuteekayo emyaka etaano ne bwe mba mutaddeko bisangosango gy'ayinza okusinga enkeera ate oba tokyakyusa ekyo kibaddewo kuba bamaze okusaabinga emyaka oba ebiri oba esatu oba etaano olw'okuba nunaye gw'olina obuyinza n'amaanyi. Akakodi akaasooka twakawulira bagamba tubadde na ssente olinga omusango tulwana nti muguwulire muguwulirize ne bavaayo abawaabi ba gavumenti ne bagamba bannaayo tewabadde ssente omwaka gw'ebyensimbi omupya gwe gutandika tusobola kugenda mu maaso. Kati akakalipo tumaze okukasuka ate kati batuteereddewo akalipo akalala okutuwa olunaku lw'okuwulizibwa ate ne bajjawo omulamuzi kati baagala bannayuganda n'abenganda baabano n'abo abalonda bakole ki twapulidde ekyaffe kyangu tugenda kwongera okunyigiriza nga tubadde tukola tugenda kugenda wa principal judge tugenda kunyigiriza tulage nti nno ekiragiro kya kkooti enkulu kiri mu kuziimuulwa era tumulage nti twagala oba temusobola kusala temulina maanyi gasala bintu nga constitution bweragira katugende waggulu mu constitution ya mu constitutional court mu kooti ebyamateeka ebuli bannayuganda nti constitution etegeeza kyo gamba nti nno nti abo abavunaanibwa emisango gyabwe girina okuwulizibwa mu bwangu.